njebali kumwena jemo wangalira kasubire muri buru. Okay. Nkomyewo nate nye nabagambye olunaku lweggulo nti sigenda kudamu kola live naddala ku YouTube ku TikTok sigenda kudamu kola live nakyandaze nti abantu abasinga temwagala byenkola naye nga ngenda sigala kuba mpulira nga nkyagala okuba nga wenkola ka research ke mbakoledde nga nteekayo ku YouTube alabye alabye atayagala kuleki nga talaba kyengenda ngukola naye bwe naalaba nga at least abaana b'oku YouTube mujoininze nange kijja kumpa amaanyi waakiri at least bwe mba nga nkoze live nkole ku YouTube kuka mbaterewo nabaterawo ne gundi ne Discord ng'osobola okujoininga ku Discord ne tubeera ng'osobola okukola ki nga tusobola okwogera nga tukubira wano ku YouTube ate nga osobola okumbuuza ebibuuzo ng'olina Discord so kigenda kusinzira ku comments ze mugenda okumpaawo omuntu yenna ayagala okujoininga osobola okujoininga n'obeera nga yes subscription endala ne joining endala kindaga nti yes abantu mu you really appreciate what I'm really doing for you so we mubanga mwe temwagala it is okay nja kubanga mbateerayo naye nga sibeerako ku live nga womanyi nti in case omuntu ayinza okuba ayina ekibuuzo kyagala okubuuza naye nga oyina wakola ki wa taina wakusanga so kyobola bekyo nkigize naye nga ekitali ekyo kambalageko waneno katono nyonyonyonyo kugundi ku mirimu egiri mu Europe all over Europe kale tova kutugende maso genda ku gogoyo otekemu euros job mobility portal wojo kujogenda kujja kweno gundi app eno gundi yesoka linki esooka oba gundi esooka then ogenda kujja abantu abafaanana bwe wati ati wana watu bwa mirundi mingi ngenda sooka nkulaga osobola okunoonya emirimu e Europe emirundi mu mirundi ebiri naye ngenda sooka nkulaga ogusooka n'ogwokubiri naye nga sinabakulaga manya ensi gy'oyagala okugenda muzina ensi za Europe tezoogera luzungu oba olina okumanya olugundi oluki olulimi ensi eyo lw'okola ki lw'egenda okugira kati kankulageko ku zino ensi eziri mu Europe tulinamu Austria, Belgium, biki ziizaawo ensi ezo naye abantu abasinga mumanyi nnyo Germany Germany ne mubanyako ne France oba Finland Norway bwekityo naye kati kangeze oyina ensi gy'oyagala oba oyagala Italy oba oyagala ki gw'oyagala kumanya ky'oba okola jangu okwate kaneeno akantu kaneeno okoone ku nsi gy'oyagala Estonia ogikwatemu ogenda kulaba emirimu gye gigenda okola ki okuleetera oba okitegeera gijja emirimu gya health care gijja emirimu gya warehouse emirimu gijjo kati woba oyagala gwe obutaatwala bbanga pambu osobola kyekiri kye nkugamba ekyokubiri jangu wane eno otekemu emirimu gy'oyagala oyagala mirimu gyaki gya caregiving oli security guard oyagala mirimu ki gwe nga gwe mulimu ki gwe gwogira naye we tuba nga tugamba ku mirimu njagala mbagamba omulimu omuntu yennyini gwamanyi nti ayinamu certificate ng'osobola ogwogerera nga webakubira essimu you can talk ate webanga kangeze zino ensi ezitayogera luzungu olina okumanyako ku lulimi yes osobola okugira naye at least ngwena ka certificate k'olulimi bwe olaba ebiseera ebisinga nsinga ku nnyo okubawa emirimu egiri egyogera oluzungu kubanga gino emirimu gijja kwetagisa at least omanyeko akalimi akatono bwe kati oba okitegeera ekyo kye nsobola okugamba kati ojja wane ku saaki lemisente oyagala kujja kwene ensi nogamba kangende so ngire mulimu kiteeka kwawo wansi mu comment gene maso kantekemu oba maybe nansing kati nga bwogulaba bwe guti nenyiga ku saaki oba okitegeera bagenda kundeetera emirimu egyo gye nkugambye gye njagala oba ekitegedde oba egya healthy gundi gijjawo oleme kuyita mirimu mingi kati omuntu yenna yenna ng'oredi omanyi mulimu then gw'osobola okukola ki okuyita mu kambalageko awalala
Obochitegeera. So kambalageko kanzireyo waneeno ku nsi nsi ki Germany yiino gye musinga okwagala Finland yiiyo yiiyo emirimu we giri. Waliwo ne Norway by the way, ne Norway, Netherlands, ensi nayo nnungi. No mugende eyo obochitegeera ate nga zigaba ssente ennungi. Luxembourg ha ensi ya Luxembourg paneebaana mwe mwagala Luxembourg obaani yabaleetera Luxembourg aizuru katulabe emirimu egiri mu Luxembourg yammwe. Anyway, jiji emirimu egiri mu Luxembourg, jiji emirimu sevusa, bichi bichi facilities, bichi kulia, kulua. Bili ndabo olulimi lwabwe lulwo obanga tolabamu kati tugende tunoonye ekikale ka tunoonyeko ku Nansingi waneeno katono. Nansingi ya yeeno tulabe. Bibyo batuleetedde Center Hospitale, Hospitale. Nga lulinga olugermani mu Flege Helfer. By the way, nabo boogera olugermani. Yeah, Luxembourg boogera olugermani. Wow, badde sikimanyi. Yeah. Really? They do speak Dutch. Eh, nebigabo bibino bya Dutch. Verwaltung und organisieren der Pflege. Eh, they really do speak English. Tegera. So, wobango o yagala kebera kweno katinga gobo yagala walo contact. Eya Martin Weber ateni gana manya galu jamani na yate munange e namba ya gundi ya then the personal na gundi email yiyo personnel at bichibwe bicho obawandikire kola CV bulungi nabayigirize ngere bakola CV bana bange anaite muri bana bange nabayigirize ngere mukola CV mugende laba CV zili omukugundi ku YouTube yange ga okola CV ngokola Europa CV ate Europa CV tete teina buzibu kati olaba nga wono laba EURES genda gwokole yo nayo nayo na oba gundi oba chifi na tuina gundi yemu echi sivizezimu banange mulowooza ano ngenda kusukawo ndabika sigenda kusukawo mbaagala nnyo mwena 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 jiji emirimu gye mbalazeeko kanzireyoko katono tulabe nkuddiremu kati tugambe oyagala ki oyagala guneeno gwe jangu waneeno kwogwo omulimu gukebereko wansi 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 waliwo emirimu egimu kati nno kati ate dunonno dufulansi uzishi pare preve preve de empate dunolupududu he Runade, mbu Germany C1, French C1, kati wanulawa andoza, na experience nursing association profile 0 year. Which means they only want someone ngali advanced nga yogero luchama nenga na uba toina any experience you can join. Kati umutu yenaye nango inako kuru Germany ulutono tunonewe wanga siruini. Aleno wanubaga lango inako ni driving license. Mwishitegeda. So emails zibera wansi zikebeleko. Wachitegele zikebeleko osindike CV yo, osindike osindika CV yo, no osindika Lebanese law for by mu Luganda, CV ne cover letter, yes, ne cover letter. Trust me, these people, bine bintu bidi legit, eno ye website ya gundi entufu. Wachitegele, gweke nyini nyini, gena, ne wanu bachikula gawa neno waguru, bachikugamba yino gundi ya abo entufu, wachitegele, siya abafele siyachi. So, echo, ndowoza. Tuchimaliliza iranchi bagambi. Ngasina bako yungera yuvanange. Ziramu ni mbagama nti. Uobango ya gala ku-appreciating. Echitufu mba apana batambude. And I'm not getting anything out of it. I'm also doing something in kola. Atena ange nino kubano nyeza waka ne mubawa. Munda genti na mamusimie. Duwacho unakulogulu nakoze chenakoze nti nagambe. Noku inboxing. Nagadeo. Reason being nti. I put in a lot. Atenda but more appreciating. Nchimanyi walu wabana bambi abali mbiyumba. Nga really they don't have. Ni hati walu wabantu wabamu abali na omwana abana bagenzi Canada. Nina abana bimanyi over 20. Bali mu Canada. Abana wani Germany. Abana batusi. Abana batambude monsi. Nga uli achukozeko. Nga guwa mulagiri. Abana bagenzi mu Australia. Nete wali mwana nomo yanga mbasha. I've appreciated. Aba singa mugama mukama kuuo mukisa. Duwache mukama takoze sanombule singa. Nunziza muko kumanyi nengamba okikale ebanga lengendo okubamba langa mbagamba bineno nabo ba appreciating okitegera. So nze kinda ganti you are just kubanga nganze omu ndabanga
gomuka mentenga teto juwa biwata. That is the thing. Nito kubwa inatandika YouTube wa TikTok. Aba ntu waba singa wadeti baba ba. Washtege wadeti baba ba. So atecho inga chinsa nyusiza. Na heka sita mngenda nga sebe ngelida. To be honest, I will look sebe ngelida until the end. I'm not looking for famous. Ntio banja gala simanyiba manye, simanyi popularity. Nze nganze sichi nunya kubanga sichi agala. Ila sokula kudatinga msajali serebu. Obanga agenda kuba serebu sibi agala. Obanga amanyikidwa ekitufu sibi agala. Nze nganze mpuli danga I have that calling. Okube danga mba wako akantu akasobola okubatambuza because I've passed through this situation and tanchi manyi. So, musharinge live weno manyanga gundi eno video mujikomentinge kwa musharinge mulikinge. I love you all. May God bless you. Ciao, ciao.